Abantu babiri be bafudde obutwa ate nga ye cephco ameddwa beyilo. Pastor Bugingo degree yafunye ya bufere ensonga yino ate agayitingana galaga nti Salim Saleh afudde. Agonaga singa wongo bolinda kwa Asha Media yoge kwa lito se tukangena kubanga mtusako bionabio bade olinda ide okumanya oluna kuhulani rongoena ya subscribinga atenga olaba video za fezu no mulimu okola guwama hinyo inyeni dara tuwe yanzi zenyo tuwe yanzi gwena atanaba mkwano chigambe chesha ready o chikona mwet direct ogena kubanga o tuwe gaseko kuchano ya fe eno enunji gwena ina commenti towe labila ukujire kamu commenti sections gwena ina opinion yempia oli wande mbeho kujituwa hati netumanya ichi echo kukola. Nga kavidi ya kukola wa kuskwini yo, mwana mwenezi edikenza ina yo konsertinga. 12 November, Kololo AS Trip wali, wechigendo kumanga chitokote langa sichi sani kile. Ila vidi ya yo, hawa ntubaba deba tambuza, ebipande nga wewa tumbalanga hau konsert. Atenga ye pastor Olozi ya Sibujungo. Yomu kubaizi habati kido wali kukaiwa university. Ilanga ono degree jafunye eitibwa Bachelor of Theology and Integrity Studies. Ilanga ajijawo kukaiwa university. Akachiko akavuna nibwa kubie nsoma biyama tende kero waga wagulu. Kategezeza nti university eno terina bisanyo zo bijikiriza kugaba degree. Era abayongedde kuno ne bagamba bonna abafunye degree okuva ku university eyo bandibanga bafunye byoya byanswa. Ngenda kubanga mbaterako omwami ono ng'annyonnyola ensonga lwaki university eno teyina bisanyizo. Era n'ensonga lwaki abatikiddwa bafunye degree ya byoya byanswa. Kamubatereko mu seconds asatu tweyongereyo namala. Omwogezi w'ekitongole kya National Council for Higher Education. Kaiwa University bw'otunuulira ku bimu ku bintu bye twalambika nga tugiwa intention to revoke. Ekimu ku kyo twatunuulira nti bwe yali ng'eteekayo okusaba yasuubiza okubeera n'ebizimbe. Naye emyaka gye yamalawo Kaiwa yalemera okuteekawo ebizimbe ebituukana n'omutindo ogugiyisa University. Ekyokubiri yalemerwa okuweza abayizi. Abayizi nga bamunyoto. Ekyokusatu yalemerwa okufuna abasomesa abatendeke abatuukana n'okusomesa mu university kubanga eteeka erambika bulungi ani atuuka n'okuyimira mu maaso g'abayizi ku ddala lya university. Yalemerwa okufuna abayizi abasobola okutuukana n'ettaka eryo. So nga n'ekyalo eteeka ligamba nti olina okuba ng'osasula emisolo gya gavumenti omuli omusolo gw'essomo URA, osasula oteeka yera abakozi NSSF ne pay as you earn. Twakizuula mu kunoonyereza kwaffe ng'ebyo byonna Kaiwa yalinga tabiteekayo nabyo nga bityo oba oleteeka eriteekawo. So n'ensonga endala nnyingi naye ezo zezimu ku zo n'okusomesa program ezitaali mu mateeka zeruyita okubeera accredited ezaali nga tezirambikiddwa. So bw'ogamba nti oddukanya mu Uganda tendeka nga tobeera mu National Council ebibala tubiyita byoya byanswa. Emabega kawo gavumenti ya Uganda yavaayo neeyisa ekiteeso nti abaana bonna okuva ku myaka 5 okutuuka ku myaka 17 bagenda kubanga abagemebwa COVID-19 ate nga bo ababaka ba paalamenti bangi bawakanya ekiteeso kino nga bagamba nti abaana abo emisayi gyabwe migumu nnyo ddala basobola okubanga balwanisa obulwadde obwo. Naye olunaku lwaleero ministry y'ebyobulamu evuddeyo netegeeza bannayuganda nti tebeeraliikirira kubanga abaana bonna abagenda okubanga bagemebwa COVID-19 kigenda kubanga kisinzira ku muzadde oba akkiriza oba nga atakkiriza byebyo ebikyali awo ate sayidi eyo. Ate nga omuwala oyo ye atrendinze nnyo wali ku Facebook wamu ne TikTok abaana bamukozeemu nnyo bu video nga bamuprovokinga ku bye yayogera. Omuwala ono yavaayo n'agamba nti ye kameza mane ayagala 1M per day era woba oyagala okumukuumira ewaka oyina kubanga omuwa 1M. Kale n'abantu bangi baavuddeyo ne bagamba nti atolo abalungi bo bakole batya. Kale yo social media gwe woyogera ebyekisiru ekusabula bamusabudde era kwegamba ye ne wali esaawa zino tabitegeera. Ate nga amawulire ga Salim Saleh gatandise okuyita olunaku lwajjo ku ssaawa awo nga 11 era abaana batandise dda okubisasanya nti ono afudde. Abamu nno batandise dda n'okwesunga nga bw'omanyi bannayuganda embo gavumenti tennaba kuvaayo just kulangirira nti afudde. Naye nga ffe wano okuwasha media yuge tetunaba kumanya amatuufu ge galiwa. Bwe tunaba tutegedde ekituufu tugenda kubanga tukomawo tubategeeze ekituufu. Naye ng'essaawa eno ge gagaliwo agayitingana lugambo bugambo nti afudde ate tannaba kwegamba kale tu.
tubirinde. Atenga ye saba sajja Ronald Muwenda Mutebi owokubiri asimye okugulawo empaka z'emipiira ez'ebika bya Buganda musaza ebulemezi omupiira guno guli wakati w'abeddira engo wamu n'abeddira embwa wali ku kisaawe e Kasana Luwero. Bye byonno Kitalo omvubuka ayitibwa Kankwere Amoni alumbye Land Road we n'abalungira obutwa obubatiddewo mu mmere. Obutwa buno obuse ssemaka wamu wamu n'omukyala wamu. Ebikanga bwa bino bibadde ku kyalongoli ekisangibwa mu district ye Amoluto ku nnyanja Kyoga. Kidiridde Land Road ono okuyingira mu nju y'omuvubuka ono n'awamba TV ye nga amubanja renti wa 200 egy'obupangisa. Omuvubuka ono olw'obusungu kwe kugenda n'akwata emmere ya Land Road nga Land Road kyakimanyiko n'abalungira obutwa mu byokulya byabwe. Olunaku olwaleero cephco wamu ne mama we kkooti lwe yali yabawa okubanga baddamu okulabikako erekooti. Cephco yaloopebwa omukyala full figure ku bigambibwa nti yawemula era akozesa bubi social media. Naye ate cephco ono tasobodde kubanga aweebwa beyilo ng'abangi bwe babadde bakisuubira. Naye ng'ekibadde ku kkooti bibadde bikonde byereere abamu nga bakaba nga bagamba babadde bamanyi omuntu waabwe agenda kuvaayo. Okuli bakyala be Yvonne ekibaddeyo oyo nno akaabiddeyo kata afiireyo. Naye nga katubirindire kubanga baba wadde ennaku ssatu okubeera ng'ate bakomawo mu kkooti. Katulinde ebinaavaayo oluvannyuma lw'ennaku ezo essatu ze baba wadde. Wuno omuvubuka ye yavuddeyo n'akolera Minisita Kasaija ekitontome olw'ebyo byazaakola eggwanga lyattu Uganda ate nga bwe bamubuuzaako abyegaana kwetadde n'okutiisatiisa Abannayuganda nti ajjako basiba. Ngenda kubanga mbalekerako omuvubuka ono muwulire n'ekitontome kye yatotodde bingi nnyo nnyini ddala. Tusisinkane mu vidiyo eddako omweraba. Mr. Matia Kasaija, ogamba otya musajja? Simanyi oba otegeera bulungi olulimi lwa Ssaabasajja, naye enkakasa olumanyi twakulaba amajja ng'ebbogo terinnagejja, ne bwe wafuuka ekigalo ekisajja Bannayuganda n'obafuula ennoga nga bw'ofujja. Naye nno n'olwo lwandibanga lujja, akaseera konna ebintu bisobola okubijja, naawe okuddukira nga tulina w'owajja ne gw'ozadde akukubira engoma n'ozina. Wuliriza jajja, nedda ofuuse kasobeza Bannayuganda gwe abajuza, bwe twogera nga weekaza ebiteekeddwa okukolwa ng'ozibiriza. Simanyi ebyo mu birayiro bye wasuubiza, ssebo yeeno ekonomi eriko hyu nze abuuza. Twanukule ku byaleero totujuliza, Bannayuganda beerya nkuta, mwenga emikkuto gibatta. Bali bali mu bubaga bwa bicepere n'amata, Bannayuganda mukamaawo abasindise ku mwogo ng'embwambu wuuyo kamata. Bwe biba biganye mukulu Kasaija, lekulira, Bannayuganda bakuuye nkubuulira, mbu ekonomi eri ku hyu otulimbirira. Tubuulire ku musimbi mu maka ga mukamaawo gw'osemba ne tumugabirira, olyoke ojje otudyake mbu weegayirira. Simanyi otuyita ndiga bw'otutunuulira, kuba ensobi ze eza buli lunaku wandibanga ozeetegekera. Engeri bw'ataba kyakukola mu buzibu nga buno, muleke kulimba Bannayuganda mu embeera etuli mu ngalo ku luno. Twakwefubako mu ngeri yonna, mutuleke twekomba ebibuno. Mbadde bwe mwatumanyiiza, kanve wano.